kiringo omwana bw'anakeera nakola ki nasiimula nagololera kitaawe namukolera buli kimu then omwana amugamba daddy tulina trip tugenda Tunisia oba tugenda wa ne waba omusajja otalina ssente agenda yeewole mu mikwano gye kubanga omwana oyo amuwadde ensonga lwaki alina omuwa ssente ezo. Njagala naawe ofune ensonga okuwa Mukama Katonda lwaki akaddeko alina okukasembeza kabiri kumpi. Supporting abo Katonda bawataddeko omukisa nga kaseera kaabwe basupporting. Eddy Kenzo wabanga ye lumuli lwa Uganda tumusupporting. Waliwo ensonga lwaki so towa nsonga Katonda ate omukisa gwo gusembezaayo naga ono omutima gwe wenaamu wakati takolebwa ati Katonda gwe tusinza akeberamu ki. So muganda wange embeera yabadde eganyo ng'etatambula bulungi, please weekebere. Let's love one another. It is the greatest commandment in the Bible. It is. Naye ffe ne tuwoganira abeeri noleka wano gwogenda okuba enduulu ekiro akuddukire oli mu kucelebrating oweeri. Bannange baganda bange tuwanike emikono saze kubuulira njiri nkole vice wange kyaŋŋambye. But I want to thank God for this federation. Ensi we banatenategeera federation kyeriko. Look at this. Laba abantu bano bonna they're here to celebrate life. Unity gye twali twagala tugifunye. Why can't we celebrate that? Lwaki tuli mu kunuuba ebintu ebirala? Guys, me, this is what I've prayed for my country, and I can see it happening. And guess what? We are the change you want to see tomorrow. It's us. Yefe. So wanike emikono gye ebiri. Taata tukwebaza olunaku lwa leero. Tukwebaza ku lw'ebikolwa bye ebirungi. Tukwebaza ku lw'obujulizi. Tukwebaza ku lw'obulamu. Mukama tulabye wano abatalina maaso nga bakusinza. Tulabye abalema abalina ebirwadde naye nga bawaddeyo ne bagaka tusinza erinnya lyo. Taata tukwebaza olw'obulamu bwabwe. Gwe omulungi gwakola ebyamagero tukyakkiriza okyalina ebyamagero by'osobola okukola. Kabaka naffe b'owadde buli kimu emikono nga tusobola okukwata Mukama. Oyongere Mukama Taata otereza emitima gyaffe. Tusaasire obutali butuukirivu bwaffe. Bangi be tulabye ne tutabaagaliza Mukama. Tumenya amateeka Mukama ne tusaba otusonyiwe. Leero Mukama nyimirira wano nga neegayirira ku lw'eggwanga lyaffe Uganda. Taata buli muntu atayagaliza Mukama Taata musaasire. Naye Taata toola ku magezi go mutoolereko kabaka ategeere kusinziira kutegeera kwe so si kutegeera kusegeera kwe so si kutegeera kwe. Ategeera okusinziira kutegeera kwo so si kutegeera kwe. Because this world is not fair. But you were so fair, and He sent your only begotten Son to die for our sins. Mukama Taata teeka abantu bano bonna bali mu kifo kino mu mikono gyo. Gwe Katonda alingiza emitima, nsaba obawe emitima gyabwe kyegiyaayaanira. Buli muntu ali wano Mukama tagenda kufa ng'akyali muto. Agenda kuwangaala era alabe ekisa kyo nga kikola Mukama. Leka batakumanyi nti yegwe yafa n'ozuukira bakutegeere. Balaga amaanyi go. Baka ebintu eby'amaanyi by'okola mu bulamu bwabwe. Mukama nsabira federation okuwangaala. Waliwo bangi abaagala egwe. Mukama naye wabanga waliwo okukwatagana n'okuzimbagana Mukama. Leka okuwangaala kubeerewo omulungi wange. Kabaka teeka abakulembeze baffe Mukama. Bayibuli egamba abakulembeze bava wa Katonda. Mukama gwe walonda ba Eddy Kenzo n'obaleeta Mukama. Naye kulembera nabo. Kulembera nabo Mukama. Bawa amagezi Mukama. Okubaako ebyenjawulo ebasobola okwogera ebisobola okukyusa abantu. Mukama ateeka abantu bano bonna ekiro kya leero leka kibeere ekiro ekyenjawulo mu bulamu bwabwe. Baako ebyemagero by'okola Mukama. Baako obulamu bw'omuntu bw'okyusa Mukama. Nangirira ebintu eby'amaanyi eri eggwanga lyaffe. Nangirira Mukama Taata okukwatagana enkolagana Mukama. Buli kirwadde kibeere wala nnyo eri ensi yaffe Uganda.
tukutula buli mize emikyamu mu linnya erya Yesu. Buli abatayagaliza Mukama Taata gonza emitima gyabwe. Kyusa okutegeera kwabwe n'engeri gye balabamu ensi Mukama. Obalage entambula yo Mukama. Tukwebaza Mukama, nteeka n'abasumba bonna mu mawanga gano mu ggwanga lino Uganda. Mukama nsaba enkolagana, nsaba okukwatagana nga unity gye ndaba wano ku federation Mukama. Unity eno keewune mu buli muweereza yonna gy'ali. Weebale Taata, weebale kubanga olukozi. Nze nja kuweereza obulamu bwange bwonna, nja kubuulira ensi nti yeggwe yekka yafa n'ozuukira. Buli muntu ali wano mumpeera omukisa, buli wanaalinyanga Mukama Taata musongewo. Teri kabi kagenda bakola bubi. Mu linnya erya Yesu Kristo Omunazareti tukuba enduulu tugambe Yesu! Yesu! Oli w'amaanyi. Thank you so much. Thank you. Kubiramu katono bayimbiremu katono. Thank you Shiva. Ulira. Nebasanye anje wako musai eapamanyi blessing abalala owe yakutula womuguwa wakati waffe nawe abatwala naye nasembeza okwagala nebazanya banyambako mu lugendo sizezeka ngandi ne bannanga balala olutalo lwanga luwanvu naye tusabiramu taffe yatugamba tulina okwagala guno mukwano tegumanyira ki mu Yesu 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 tugambe say hey hey tegumanyira ki. Let's sing it everybody. Hey Balam tegumanyira ki. Let's sing everybody sing. Hey Balam tegumanyira ki. Everybody sing with me. All the artists, let's sing. Tegumanyira ki. Hey yeah. Oh, oh, oh. Hey tegumanyira ki. Hold it up. Guno mukwano tegumanyira ki. Tegumanyira ki. Sizamune tegumanyira ki. Guno mukwano gwanyogera kuye Yesu eyatandufirire atasosodde mu bwangoba mwavu abasibe bamunonya yamma n'abalwadde ku bitanda gwenyogerako omunywanyi tebabalika beyayamba yagamba omukumbo mwanalere n'omuzibe banna basaana be okufa leero akola kafune nafuna omukwano byakyuka guno mukwano tegumanyira ki. Lasi mu Yesu guno mukwano tegumanyira ki. Mu Yesu guno mukwano tegumanyira ki. Guno mukwano no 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 no. Mu Yesu. Let's sing together everybody sing. Tegumanyira ki. Simamya bawano. Pumira koboto mukono kuboto. Tegumanyira ki. Omukono gwe. Olan tegumanyira ki. Olan ageno. Nebasanye ati wako musai eapamanyi blessing abalala oye yakutula womuguwa wakati waffe nawe batwalana nasembeza okwagala nebasanya banyambako mu
Gandhi never nanga. Never the mommy. Never sanya banyama komulugendo. Seasons eka. Gandhi never nanga. Olutalo. Longa luwafu. Na yetu sabirabo. Kitafe ya kugamba tulino kwagala. Kuno mukwano tekumanyira nti. Hey, Yesu. Amababeka sibala babwati bwati. Mumanyira nti. For Jesus, Yesu. Kuno mukwano tekumanyira nti. Hey, Yesu. Kuno mukwano na na Listen now, show. Me tell you about my life. This is my story. It was never easy to make it. Right about the song, but me coulda never sell it. Tell the DJ if you play the song, them no want it. Radio station to me, I'm using now we started. It was never easy to be in a studio. Expensive, so me coulda never afford you. But God, you're there every day.